Kulu w'okuwandiika n'okusoma ebitabo. Twakulaga Charles Peter Mayiga ebitabo byawandiise. Mu kitabo King on the Throne, atulaga engeri obwakabaka gye bwazzibwawo n'amateeka engeri gye gakyusibwamu okusobozesa obwakabaka okuddawo. Charles Peter Mayiga, obwakabaka bugenda okuddawo nga ye muwandiisi w'olukiiko olwa Ssaabataka. Mayiga n'abalala balina okubaga ennongoosereza mu mateeka ze baagala gavumenti eteeke mu nkola ne ziweerezebwe wa Ssaabawoleza Abu Mayanja. Ssemateeka n'akyusibwa, olwo nno Buganda kwe kuddamu okutinta. Mayiga ku myaka emito yazimba ennyumba gye yamalirako obutitimbe bw'ensimbi. Agamba nti omuvubuka yenna tekyandibadde kirungi kupapira bya kuzimba, naddala nga tannateekawo bintu bivaamu nsimbi. Emirundi mingi weewola ng'okola emirimu, nga tweewola okukola emirimu, naye ng'ate ssente nnyingi nnyo ezitudde wano. Kubanga ennyumba eno okugiggyako engalo mu 2006 nga eridde kadde nga 300 mu budde obwo. Nalina client omu nga talina nnyumba, nga client eri mu Boland Mayiga Advocates, nga musajja nnaakola emirimu gy'amaanyi kati ng'ennyumba asula mu mpangisa era nga nzenze mmukolera zino endagaano z'obupangisa. Kati olumu ne mmubuuza mugamba, ssebo, naye lwaki tosimba ennyumba eyiyo? Nanga nti omanyi emirimu gye nkola gyetaaga ssente nnyingi. Kati bwe naddira ssente ez'okukola emirimu ate ne nzimbamu ennyumba, ekinaddirira ate nkwata nnyumba eyo yennyini gye nzimbye ngitwale mu banka bampole. Saagala kukola na ssente neewole kozesa ssente zange. Ekyokubiri, ennyumba njagala okuzimba njagala gizimba mu kifo nga kirungi, nga n'ennyumba nnungi, bijja kumalako ssente ezikola. Kakati ssente zange zikola mirimu. Ningamba ng'omusajja ono alina amagezi. Nandibadde nga nkoze emirimu mingi, emirimu gyange gyanditambudde nnyo era ndoza mbudde buno andibadde n'ennyumba eno nagizimba kuba n'ensinga n'eno. Singa ssente ezo zonna zonna saaziteeka mu nnyumba mu budde obwo. Nazzi kuno nga buli ssemaka ateekeddwa okubeera n'ennimiro era kyabanga kive mu maka g'omusajja Omuganda okugula emmere. Mayiga ng'oggyeko okuwandiika ebitabo, amateeka n'emirimu gy'embuga gyaddukanya, mulimi ate mulunzi. Okuva ku nkoko, sekoko, embuzi wamu n'ente, ku faamu obisangayo. Bw'ogamba ey'omugwa kitegeeza nti eri wamu, naye oluusi tulinawo n'endala ze bateeka ku migwa. Kati eno yo, kubanga eno zino zinnusu Bulaaya. Ente okusinga alunda z'amata, kyokka ate z'embuzi alina ebika ebisukka mu 3. Omuddo era wano ente. Embuzi zo yazisangamu okusoomooza kunene mu kusooka, yadde yamala navuunuka. Tugamba abantu naddala wano mu Buganda balunde. Abantu bangi bagamba nti ettaka tirimala, kituufu, era naffe wano si wanene ekiri awo. Naye abantu bakubiriza okulunda ne bwe kuba kwa mugwa, zero grazing, onzo kiyita okulunda okw'omugwa. Ente emu eno evaamu obusa bungi nnyo, kasita eba eri nga eridde n'ekkuta n'enywa amazzi, oluusi bagiwa nekisula n'enkomba omunnyu. Ate bwebanga etandise okuvaamu amata, bwebanga erina omunnyu gugiyamba okunywa amazzi amangi nevaamu amata. Obusa buno olaba babuteeka wano, tubuteeka wano, bwebumala okuwola tubutwala mu mwanyi. Wano ettaka lino kkalu nnyo, lirimu n'olunnyo, naye olw'okuba nti tulina obusa mujja kulaba nga emmwanyi zinyirira. N'olwekyo abantu twagala balunde, ne bw'oba tolina wanene toteekeddwa kulunda nte 10. Ate kaakati ente eno suubira ejja kusobola okuvaamu lita 20-30 n'okusingawo olunaku ng'etandise okuvaamu amata, kubanga
bwebanga erabiriddwa bulungi. N'olwekyo tolina kulunda nte 10 enkola naye egenda ediba. Osobola okulundira awafunda n'ojjamu ng'olina ente 1, 2, 3, 4, 5 n'ojjamu omuntu alina ente 20, 30, 40 N'olwekyo bwe kiba kyakuliikiriza ttaka lyo osobola okukikola nga olina ente 2, 3 ng'ozaamu ggwa nga bw'olaba kati eno. Tulinawo n'ente endala ndoozaako oba ziri ludda wazi bazisibye ku ttale n'omugwa. N'olwekyo ekyo kye tukubiriza abantu. Wano mu kiyumba tulinawo embuzi. Embuzi ziri wano. Embuzi bazitwala luvannyuma tujja kugala okuba obuto bujja kudduka. Embuzi bazitwala luvannyuma kuba embuzi tezikolagana nnyo na kulya muddo ng'obudde bukyali. Bwe bagamba bajja kuzitwala oluvannyuma eyo. Musana gwaseemu kati era ndoza banaatera. Ate embuzi tezaagala kusula wansi. Ndowooza mu butonde embuzi zandibadde bisolo bya ku busozi era ky'ova olaba nti zaala nnyo okuwalampa obuswa bwe ziba zirya. Ne mu kusula bw'ozisuza wano wansi zirwala n'okulwala. Ky'ova olaba tuzizimbire ebitandaalo bino era ziri nnya ne zigenda waggulu eyo. Ate n'ekirala kiyamba nti bwe zibeera waggulu eyo bwe zifuka omusulo gugenda wano wansi kati omusulo gufuluma. Singa otunula wali kamera olaba omusulo ogulina obufulejje mwe guyita. Bwe tutuukeyo tugukuŋŋaanya tetugusuula. N'ogwente guyamba nnyo okutta ebiwuka ku bitooke. Omusulo ogutta ebiwuka ku bitooke n'ogw'abantu nagwo gutta ebiwuka ku bitooke birime. Naye kizibu okukuŋŋaanya omusulo ogw'abantu. Mulimu zimaleeto, mulimu n'ezaffe zaano z'oyinza okuyita eŋŋanda. Omanyi zirina okuba nga zisobola okubeera mu mbeera egumira embeera gye tulimu. Bw'oleeta zitamanyidde wano zifa. Embuzi zifa mangu nnyo, zirwala mangu nnyo ne zifa. Abantu ki nange nakiyiga luvannyuma. Ekirala kiyagaana okugula z'enkoko n'amagi kubanga asobola okuzeerundira. Wabula obusane kalimbu ebiva mu byalunda tabisuula kubanga ate bya muwendo nnyo mu nnimiro okumuwa ebigimusa n'okuliikiriza ettaka. Mmere kati muno batakamu emmere ate nazo zaagala nnyo amazzi. Bwe zikwatibwa ennyonta nga zijjwa zinywa amazzi. Bwe zimala nga zigenda nga zeetakulira nga zirya. Si kizibu nnyo, twagala abantu balunde. Tosobola kubanga oyina w'olundira. Wandibadde tugenda kugula nkoko. Omugenyi akyadde omuko, bagoba enkoko ne bagikwata. N'akabuzi, omugenyi w'amaanyi omuttira akabuzi n'akalya. Ate ekirala okuliikiriza ettaka. Ekimu ku bivuddeko enkaayana z'ettaka lwakubanga ettaka likaddiye. Naddala wano mu Buganda ettaka likaddiye nnyo kuba abantu balirimako emyaka n'emyaka. Kasanje bwe mwajja ewaffe olusuku olumaze emyaka gisoba 10. Kaakati bw'oba toluliisa luba terujja kuvaamu mmere ekumala. Kati emmere ettaka ly'olina bwe liba nga terikyakumala nga olumbe wa muliraanwa ogenda weeyongeza. Anti emmere ekumala gy'onooliisa abawaka. Ekivaamu ekyo z'entalo okuttiŋŋana. Naye bw'oba olina olunda enkoko, olunda embuzi, olunda ente, obusa bulikiriza ettaka n'osigala ng'olina yiika zo 2 nga zikulabirira. Kaakati bw'otunuulira emmwanyi zino tuteekamu obusa.
obusa tuteka mu busa era ndozo olaba naye singo tunulire mwanyi eno olaba ebaze bulungi bwotunulire mwanyi zino zibaze bulungi kuba tuteka ko obusa obuva mu bisolo ne mu binyonyi kakati olaba mwanyi eno zibaze. Emwanyi tayagalira ddala kubaamu muddo. Nga bw'olaba wano tulima omuddo batugamba ebikolo bisatu. Ekirime kyasinga okulima ze mwanyi. Okulima emwanyi zino okuzifunamu kyetaaga obwegendereza obw'amaanyi. Singa osanga emwanyi endwadde, kikulu nnyo okugitema n'ejjambiya n'ogirongoosa. Kaakati guno ogulaba, guno gulina akawuka. Guno gulina akawuka, tuba tulina kugutema. Guno tuba tulina okugutemamu. Ate bwe tugutema, tulina kugenda n'ejjambiya gy'otemesezza n'ogyokya mu muliro. Kuba bw'onoogitemesa ewalala ng'osalira, obuwuka obukazizza guno buyinza okukwata guli. Guno omuti olina okugutema n'oguggyawo, gwo n'ogufumbisa n'emmere, n'ejjambiya yennyini yennyini n'ogiyisa mu muliro. Obutasiiga bulwadde. Nedda, okitemako butemi. Bwe yafuuka Katikkiro, Mayiga yateeka amaanyi mu kirime ky'emmwanyi ng'ayongera embavu mu nteekateeka y'Obwakabaka ey'emmwanyi terimba. Ng'omulimi alina ensobi ze yasooka okukola mu mmwanyi okutuusa ekitongole ky'Obwakabaka ekya Bukadev bwe kyalambula ennimiro ye n'afuna okuwabulwa. Mu nteekateeka y'emmwanyi terimba azze alambula ennimiro z'abalimi ab'enkizo, wabula takoma kulaba Bwakabaka ngeri gye bukozeemu. Naye naye aliko by'ayigiramu bingi. Olaba ezibeera nga si nnungi, kati olaba omutinga guno si mulungi nnyo. Si kalungi nnyo, basi twakaliisa kimala. Oziraba endwadde zikaddiye, naye naffe tuyiga. Eno gye ntambulira mu mwanyi terimba banjigiriza ababukadeefu, era ababukadeefu bajjako wano ne batubuulira ekyokukola. Naffe tukyali mu ssomero, naye ennimiro zino twagala abantu bonna babe n'ennimiro. Ne bw'oba ng'oli munnamateeka oba oli musawo, ate nnungi. Ensangi zino abalimi b'emmwanyi batudde ku nkato olw'engeri eggwanga gye likuttemu ensonga y'okufulumya emmwanyi wabweru w'eggwanga. Kyasooka na byakuva mu mukago, wuuyo ate kuwa musiga nsimbi vinci ndagaane muwa enkizo okufulumya emmwanyi obwannamunigina. Okitiibwa nno abantu abamu babadde baweddemu amaanyi ku mwanyi eno. Olwaki? Olwa ebyazzeewo Uganda okuva mu mukago. Anti bw'obeera ku nnyanja omuyaga bwe gujja okanyankasi. Bw'obeera ku nnyanja n'ogamba nti omuyaga gwazze, n'ogamba leero tuffe tufudde, era ennyanja ekumira. Bw'obeera mu nnyanja omuyaga ne gujja okanyankasi, n'okuba enkasi, naye Katonda omuyaga gyaguugulira eyo n'ogoba ku lukalu. Abantu agala balime emmwanyi, bino eby'okuva mu International Coffee Organization
tebitugaana kulima mwanyi. Biyinza okuvaako ebbeeyi okugwa wano nawali. Naye abadde atunda kilo ya kasayi 15. Bweneegwa nedda ku 3 oba ku 4. Era tewenga gw'omusulo esinga atalina. Atalina. Abalunda enkuba bw'etonnya amatabaga yiwa bwinji. Babulwako gye bagateeka. Enkuba yatonnya ente ne zivaamu nnyamata. Bayiwa mayiwe kati olw'ebisolo ojja kubirekera awo ku bintu. Ate mwanyi osobola ogitereka obulungi n'ebeera wano omwaka. Ate mwanyi obutafaanana birime birala. Emwanyi eyo teriwa buwuka. Emwanyi bw'emala okukala obulungi n'ogitereka mu sitoowa nga wakalu. Teriwa buwuka, teringa bijanjaalo oba kasooli. Teriwa kawuka emwanyi. Wadde akasana keememula naye tekimugaana kufuna makungula. Wabula agamba omutindo gwe ziriko tegunnaba kutuuka ku ogwo gw'ayagala. Bano gwakoze engedde zokka. Kaakati leeta kamera obalage emwanyi ze banoga bwe zirina okufaanana. Mwebala emirimu. Mwanyi myufu yokka. Kaakati emwanyi. Emwanyi zirina kubanga zengedde. Oziraba? Bwe ziba zengedde, bwe zikola akawoowo akalungi n'omutindo ku katale. Emwanyi ezitengedde zitta omutindo ate omutindo omubi gutta ebbeeyi. Empeke nnene. Twagala abantu banoge ezengedde zokka. Sitwagala byabufuzi. Omanyi waliwo bateekateekamu ebyobufuzi. Kubanga mbwe myufu simanya zaaba kibiina ki. Twagala tuli ku mwanyi. Ezengedde oziraba ng'ez'okutte. Zijja kukola kaawa nga mulungi kati kano kaaliibwa ekiwuka si kalungi. Kati zino zijja kukola kaawa oweddekende awooma mu kikopo. Ng'ono Shafik producer bw'awooma ebinyo kaawa. Abantu abakola mu ofiisi nga ye kizibu okufuna obudde bw'ennimiro n'ekikulu okutegeera olulimi lw'ebirime n'ebisolo bw'obeera waakubifunamu. Abantu bangi abakola mu ofiisi beevuma okulima bagamba nti kulimu ssente bannyo mbawulira naye omanyi lwaki tebafuna kulima ensonga yiino. Okuva ku lw'okusooka otuuka ku lw'okutaano abeera mu ofiisi ate ku lw'okutaano ensikati bagijje ku muggalo babeera ku ngule. Engule bagivaamu essaawa mukaaga za kiro saa 7. N'agendeka ne yeebaka. N'awujjalira ddala? N'azuka saawa 4 saawa 5. 5 awo ne bamuwa akatoga awo awaka. N'ayambala empale nnyimpi. N'erabidde n'andigidde mu mpale nnyimpi. Kuwa ekifaananyi ekyabali. Kaakati n'ajjako wano mu nnimiro n'atunula bw'ati dakiika 2. N'akubira banne essimu n'abuuza gye banaakaliira. Okategedde? Nkategedde akantu ako. Kaakati saawa 8:09 n'agenda gye bakaliira. Tategedde kituufu kiri mu nnimiro. Tafunye kifaananyi. Emwanyi zino olina okuyiga okwogera nazo kati olaba nga ino gwesakaatidde si kifaananyi kirungi. Kino si kirungi era gino emiti tuba tulina ogitema. N'ereeta emiti emito. Gino gisakaatidde si kirungi. Naye bw'onoobeera wano eddakiika 2 tosobola kufuna kifaananyi ekyo. Na zino zonna oziraba zino. Kati olaba eno ereese abaana naki. Zino zonna zaagala kujjako zino. Tulekeko abaana 3. Olaba abaana bwe bafaanana. Abaana balamu nnyo, banyirira nnyo. Kuba bwe bakulidde mu mbeera nga tumaze okulongoosa. Ono maama yakulira mu mbeera nzibu ya bugubi. Ya bugubi. Bino ebiwakatirwa byonna byonna nabyo si birungi. Naye ne maama wennyini onaayagala kuvaako ono. Nabano bonna abaana bajje nga balamu. Kyazudde kiri nti okulima kwetaaga obumalirivu awamu n'okuteekamu. Kino nno kisingako okusabiriza. Bwe twatambula Buganda tugimalako mu ttoffaali. Obwavu ne tubulaba nga bungi nnyo. Naye wano mu Buganda kiki ky'oyinza okukola abantu bafune ku kasente? Olina kubagamba kulima. Waliyo abasuubula. Asobola okusuubula si kubi. Waliyo abakola mu maofiisi abaasoma
kola ma office ne office zino kuba ma bazikolamu namwe abali wano mwasoma bya mawulire namwe mwino kuba no muntu akola gine emirimu gyakiko naye abantu bitundu nsanvu ku buli 10 mu Buganda bali mu byalo abali kumu abali nga mwa basoma na biki muri bitundu ba 20 enkola eyokusabiriza teyinza kujja bantu mu bwafu era bobanga gwanda ba wano ngobera mu kyalo oba wonna gyobera ngokya gamba nti enkuba yatonye mpensigo ha olugendo olukyali luwanvu kubanga enkuba ogimanya ejja kutonya lwaki teweetegeka sizoni z'okusiga okubona obwavu tekwesigamye ku kuweebwa kwesigamye ku bumalirivu ku bunyiikivu n'obutakoowa gwe omuntu omu bwati era abantu bangi abaweebwa ebyo obwerere tebalina kye beekolera olina okuba ate ne bw'obanga onooyambibwa sigamba nti BMP bwe baba basobola okuwa abantu sinnabagaana naye muganda agamba nti balandiza kibaze okimanyi kye baabagamba ekiryo ekiryo bwe kibala nga bakirandiza yo ono tewali biryo osanga tunaabirawo waliwo kiryo simanyi tugende tulabo bakibaze olugero abantu bategeere bulungi bwakungula ebirime ebifo ebimu abireka ne bizika ettaka liddemu okufuna obugimu n'ebirungo byalyo kyayize mu kulima nti obunene bw'ettaka si kyekikulu wabula n'ekifo ekitono ky'olina kirina obusobozi okuvaamu ensimbi eziwerako ekikulu abantu kye balina okuyiga si kuba na ttaka ddene nnyo naye ettaka eryo lyolina engeri gy'olikozesaamu yiika emu ey'emmwanyi ng'erabiriddwa bulungi nga bwe batulagira kati nze wano ffe tetunatuuka ku mutendera ogwo tuli yadde yaddeko naye tetunatuuka ku mutendera guli gwennyini omutuufu ekuwa siringa akakadde kalamba omwezi kipimo ki yiika emu kubanga emmwanyi eba n'esizoni bbiri mu mwaka kaakati mu sizoni ezo ebbiri yiika emu esobola okuwa 80,000 okutuwa kakadde anti ayagala okutambula mayiro 10 asooka n'oluta lumu olwekyo twatandiseeko era enkola tujja genda tugigaziya tufune abalimisa nga basobola okutalaaga Buganda yonna bayigiriza abantu okulima ebintu nga bino ebiveera nabyo si birungi mu nnimiro era tuba tulina obikuŋŋaanya kubanga ekiveera tekivunda ate kikwata amazzi kikwata amazzi ndaba kumpi buli kimu okirina kiki kyogula ewaka kikyengula awaka n'obutunda twali tubulimye buno twabulyako kko naye kakati bubuno bu tugula tubako bye tugula tubakati emmere twogiraba nti temuli ematoke temuli kubanga musana gwase nnyo awo tuba tulina okugula naye ebirala tujja ne tubikima wano ne tubitwane tubirya ate kyojje mu nnimiro tolaba katunkumu ono kino kyojje mu nnimiro eyo kiba kirungi nnyo ate nga situbifuuyide nafuyina biragalagala naki tubitwala ne tubirya tubitwala ne tubirya osibabuzayo emmere eŋŋanda eneyomuttaka tolabye obukupa ate obukupa kano ke bayita akawuuba kano akawuuba kubanga Carlton Scovia nakamya tamanyi kawuuba ogwo komwatwalyanga ebitabo emakerere kati emakerere nga olina okuba wabangayo obuwuuba kuba twafunanga ebitabo bingi nnyo nga olina obiteeka mu kawuuba nga bingi bwe biti bigulumidde mu budde bwaffe ne kati abaana bakozesa kompyuta okulima kw'ensangi zino kukaluubiriza nnyo naddala bamusibataayi n'abogera oluzungu mu woofiisi naye omuntu ayinza kugabanya atya emirimu gya woofiisi n'ennimiro ate byonna ne bitambula bulungi ekisinga obulungi omulimi oba omulunzi kimwetaaza okulambula ennimiro ye oba eddundiro lye emirundi gyonna gy'aba asobodde kubanga tosobola kufuna mu bulimi oba mu bulunzi okuggyako nga olambula emirimu egikolebwa
n'otegeera embeera y'ebisolo, embeera y'ebinyonyi, embeera y'ebirime. Gwe kennyini toyinza kwesigama ku bakozi. Naye waliwo ekiseera omuntu nga tasobola emirimu nga tegimuwaawo kadde konna. Oyinza okumala ennaku eziwera olusabbiiti togenze kulaba bifa ku nnimiro. Alina manager ku faamu nga nti ku lwebbalaza tugenda kukola mu kiwainnamba emu. Era ne bakwata akatambi ka video ku ssimu. Ebikoleddwa mu kiwayi ekyo mu kitundu ekyo eky'ennimiro ne babikwata ku katambi. Ne babimuweereza ne bakuba n'ebifaananyi ne babimuweereza. Naye n'afuna obudde ng'azze eka oba ddi n'abitunulamu n'amanya ebyakoleddwa. Kati lwaba afunye obudde n'ajja n'akakasa bino bye baamuweereza nga ddala bye baabikoze. Kye tugezaako okugamba nti osobola okulabirira ennimiro yo oba eddundiro lyo okozesa emitimbagano ng'okozesa tekinologiya aliwo kati. Oyinza n'okuteekawo kamera zennyini tezikyali za buseere kiri awo. Ente emu erabiriddwa obulungi ya bbeeyi okusinga ku kamera ezo. Kaakati ku nnimiro teko tekinologiya si wa buseere, talina buzibu bwa njawulo, kasita wabeera nga waliwo network. Kyekikulu kyokka ekiriwo. Osobola okulondola ebiri ku nnimiro yo ng'okozesa essimu ku butambi oba ku bifaananyi. Eyeebuzaabuza mu by'okulima, ndi kirya jjo bakimutikka ate ne koonoweeka, kikulu otandike leero. Si nkya, lindira ekitundu ekiddako, ssabbiiti ejja.